Spice bamumya wadi bamulya kachira kyo mimbi asinga mu mwaka. Ekyo nvumirira ekikolwa ekyo n'abatesitesa abateekateeka ebintu by'ekitumbaavu okubuzaabuza bannayuganda n'okubajja ku mama n'okwagala okusanyawo industry ya music. Tosobola kukwata Spice Dana omwana alina Spice. First of all, it's a brand. Alina contract ne companies z'akolera. Spice akutemizi kuwa Uganda mutute n'amufume n'eggwanga n'amuyingiza Tanzania n'oddawa ng'anoonya ki? Anoonyeza ggwanga ki? Akuwanika bendera ya Uganda. Ote n'abayimbi ba COVID. Abayimbi ba COVID bali bakatandika n'okuyimba tufune ekisiraani. COVID najja mu ggwanga, eggwanga ne baligala endongo ne bagigala. Abayimbi ba COVID mwantesetese mpaka ne mugamba nti COVID award twandikiriza. Kakati omwana nga Fullfigure anaddewo amaanyi agaddama gakola oluyimba. Omwana nga Parasa anaddewo amaanyi agaddama gakola oluyimba. Kubanga muba nafuyiza okwenkanawo music tukkiriziganye tugaane. Abayimbi ba COVID abo tebanana tuka ko no mwana Didia Jasmine. Takola oluyimba telusangana nammanve wadde Masaka. Ati gwazimanyi kati gwazimanyi ezo nyimba z'abayimbi ba COVID. Gwazimanyi enyimba ezo gwazimanyi. Njagala oteekawo abaana bataano bye biki ebyo? Siro dance luyimba lwaza. Muganda wange. Totakula bukyayi ku bantu. Nze njogera ku bayimbi ba COVID. N'abayimbi b'eggwanga. Njagala oteekawo abaana obwana obuto. Obwete nyimba za Spice Dana n'ennyimba endala. Obagambe mutandika okuyimba. Kwa ekyo njagala otandika batambule bana oba babiri. Abaana balonde bagoberere oba abantu abakulu oba nawe tandika okuyimba. Musime ku bantu mwana. Mubereko appreciate eri abantu. Ekyokubiri Spice kyayogera ku kyabalime kutegeera nga mabana mawulire. Lwako magala bukyayi. Spice agamba singa nga bakoze ekivulu ekyo ne bakunganya abantu batendongo bana bekolere. Ekyokubiri nja kusaba Spice ne manager we agenda showinga abantu abamunominatinga bafuna permission okumunominatinga because Spice blandi abantu bakwata amanya g'abantu ne baganominating okubasuula nga baagala kuba nafuya. Spice agenda abashowinge. Spice alina companies akolera akuba obulango mu companies okutta Spice omunominatinga n'omuyimbi wa COVID kiringa bogante okutta Fullfigure omunominatinga ne kusaasira onomunominatinga ne Shiba noje nogandi Fullfigure yasinze real obera mu reality kitegeeza obera osula kusaasa ne Spice ne Sibo obera banafuya kibanga bogamba nti okutte nkugerezani kwata mukabe omunominatinga ne David Lutalo ne Fullfigure ogandi mukabe abasinze kitegeeza Fiko mumazeemu amaanyi David Talo mumazeemu amaanyi anadamudde okuyimba ennyimba abaana abenyimba nange kambabuye erinnya terikoleka. Omuntu akubye mwaka January to December nga myaka n'emyaka kwa ne concerts mwena mmanyi concert ya Spice mumanyi omuntu kyayitamu okuteeka mu concert esente mumanyi omuntu kyateekamu okola erinnya alinnya ennyonyi agenze TZ tomanyi kyayitamu kusulayo tomanyi kiki kyafu bakulaba nga awanika bendera ya Uganda gwe mwese omunominatinga n'abayimbi ba COVID omukubo sasudde abapalomo okufasudde abantu bamuvume ayombe oli omuntu wa akola erinnya. Spice enya alikolera mu Lutalo. Spice amala kuvuma abantu okukola erinnya so bamunonyako Lutalo bayisawo abayimbi baabwe yabeerenga gwa abantu amalabenga ow'empisa embi kwa mwena mukimanyi Spice tatera kwogera tatera kuyomba. Spice ekintu kyalwanako kirala nnyo. Spice alina brand zakubira obulango wekiza okuba tabadde na ndongo naye agezezaako okukola bani musimyeko ekyo kitono kyakoze guno omwaka tabadde na ndongo ani yayimba era babadde bayimbawa wewa abayimbi ba COVID bayimbi ba mu nnyumba bayimbyewa nga ne bante baziyimbyemu siwadde simu na muyimbi wa bbaala TikTok ate togera ku TikTok togera ku music wa gwanga ngoyoga TikTok. What do you mean? Katogera ku ngane kamyoni yaniza TikTok kwa bayimbira oba Bobby Wine oba Bebe Kulu togera ku bayimbi oyogera ku bayimbi abawala wano baba nga tutogedde ku bakazi togera ku bawala no kwata Spice no musula oba music wa Uganda obere omuse kwawo togera ku bayimbi togera ku Spice ne togera ku Shiba ne togera ku Cindy abayimbi abalinga abawala ene ne Jasmine kati mukazi olwokuba yafumbiddwa okufumbira tekikufuula mukazi wali abafumbira nga ba 18. What do you mean? Toyogera nonsense. Waliwo n'abazaala abayimbi abaana bazadde nga ba myaka 15 16 ekyokuzaala tekimufuula mukazi n'ekyokufumbirwa awulira so bokwata Spice n'omukuba obose music si kamiro si butasiima okusinza katogole gye bamutadde mu nkugereza
Katogo gye bamutaddemu singa Katogora yabaddemu Shiba Sindi ne bamusinga yandibadde fine naye tosobola kukwata spice n'omuteeka mu Katogole mwali n'abayimbi ba covid nganza wenkugambe nti nze wonomentinga Fullfigure ne kusaasira ne Shiba ate noga nti Fullfigure yasinemu oyo munomininze njamu eyo ngwayo banjagaza ki nga banoonyako ki nzagaza ki ebyo ebintu ebyababibbi mbyagaza ki olaba n'ababitegeka bayomberayo ababibbi abaferefere bannaabwe oyo omusajja ow'ogubuta guna naye nga yamira nsangi mwana wange mubuulire kufaanana Kofiromido bannange ekisajja ekyo oyo omusajja animala kufa music we Uganda n'atereera oyo yamira nsangi mwana wange atambula nga yatumbiira oba ani yamufunisa olubuto oyo omusajja bw'alifa music we Uganda ayitereera naye olaba naye yayombye ne banne we babitegese yenna alina olubuto lulinga omutwe gw'akayima agenda yani akapya ebitalina makulu sitala nnyo bbiwa makulu sisuubira nti birina makulu agenda what is meaning of agenda first of all nja kubira omulanga abo abasajja basse badduka bali eyo abaana era kyova olaba tozaalanga omwana mukazi omu mugende muwabire ebisajja ebikutte ennyimba z'abasajja baziddamu si bayimbi tebamanyi kuyimba baziddamu ate ne babiziddamu bubi ozze mu luyimba lwa muno tosaye permission oyimbyemu ebintu byo bibi oyimbyemu ebintu byo bya ntalo agenda we yali ajja yabagamba nti njija ekyo mukyogedde ebbanga n'ebbanga abantu bangi bagamba nti Museveni agenda ne musooka okugenda muleke kubuzaabuza bannayuganda kubalimbalimba bye mwalimbye limbye oli omukazi we Aliet owe Kayunga oyo omukazi akaluka mu kubaddaka MP yali yesimbawo ku bwa Nuupu era ne bamukuba akalulu n'ataba n'amukuba owe NRM kakati mumulimba imenti mumutwala mu kooti sente z'okugenda mu kooti muzikwate muzikoleremu abantu ebintu 2026 ajje nga yesimbawo nga MP nga ayitawo buyisi okusinga okudda mu makooti Bobi Wine ababyaba abakazi n'abantu abalimba bateeka ku budde genda mu kooti genda wawabire genda no time tekyaliwo abantu tuleke okusiga entalo n'obukyayi mubonna mubadde mukiraba lwato omukazi amusiba prostate side bbiri leero ebeera n'enkya ebeera eno nga zikyukakyuka nga tebalina na musawo ali professional ali abasiba prostate Kamanyi ku ndowooza yenna ffe gamba nti akayimba kamaanyi lwaki si kamaanyi kandi badde kamaanyi kuba naye akayimbye Gambola si muyimbi it's a Gambola man anti yayimba ne producer teyayimba lulwe sitakisogedde lulwe nga yo omuntu waliwo widde ennyimba zayimba yekka nga zinyuma mpa ennyimba nyanga yazimba yekka nga temuli muntu era bw'ataba n'oli Nubianiri aba n'omuntu omulala ate luyimba muvuuka gwe nekyamu ku bongo va mu bitontome tetuli mu koyikoyi tetuli ku bitontome kati gwe kyonoonya kirala ate ezo nnyimba ali yekka ezo nnyimba era wawulira nga Abuja Mani nga baboggola nga mbwa bannange era kasi otegedde nti akalulu katwawula saagala akalulu katwawule nga wokyogedde saagala katwawule kirungi naye honorable Kyagulanyi muyimbi which is good waba nga yayimbye ayimbe kubanga era gwe mulimu gwe anti kati ku experience ya honorable Kyagulanyi nekyali okudda mu luyimba lwa Sebadduka obeera Gambola lwaki mwagala lirayite singa yakuliyetinza luyimba lwe n'atandika nga ye lwandibadde luyimba lwe nga ye naye yakoze eki yayozezza obeera Gambola lwaki namba 3 tetulaba kufulaga ya Uganda nga jeso wata yali namba emu abaana bakenzo tutala bebakoze bamoze balina bebakola ba Golden Voice of Africa bakafeero babikola kati ongamba ki anti wano mubuuze ne Mr. Money mubuuze Mr. Money bayimbiranga nti bayimbiranga Museveni nga bazina amazina sente bazijja wa nkugambe mu media buli muntu anakyasevinga era buli muntu anakyakolera naddala abantu baserebu yabagamba konti ndweganyi mwamulako nga mwasempeta yamutwalako mu Kelezia yo mwala gwomusibako mulate mwagala omanyi bufumbo bumeka w'abantu bwasse bameka bamweganyi yanyuma nnyo okulaba gwobosoba mwagala n'ogenda n'oyogera mu bantu nti omwagala yanyuma nnyo okulaba bayinza okuba beyagala oba mwana oba yamulepinga oba yamukakalaavu oba yamufosa nga mumulabe nnyo ng'akaka abantu kisinziira omuntu osobola okumwegattako nga mwikubiddwa mwina gye muli somewhere byakwetaasa olina kuvaayo kumufukira yoleke abantu bebazaddemu bonna bavaayo ne babeera bwe batyo nebafukira abantu yoleke nkubuuza abantu bonna bebazaaddemu bavaayo ne besiba ku bantu bwe batyo ono bano baabala obugagga bwa poliisi oma ne famire
bwakitawe bwaliko anti bwakitawe nawe lago bwakitawe which is okay nawe lago bwakitawe noligo yazala mwana lago bwakitawe muka ukabana babantu bulavu nembateka kapatayiti nemuba forcing obeba kakomba nembatege embuto kubanga mubalo obugagga nawe lago bwakitawe nemudwero teyalinya yoma ata yagala yoki ngula mulabe endowoza lwaki we kulimba gomanyi bakazi ba police omaba meka kati gomanyi mulamba police omwe butambula nakola kimu kya kubazala munga tabala ani agament yakazala mmeka yazalako mwanyoko kawempe wali gwe yagano labirira ina nendaga muntu ye which is okay baba yagana baba mwagazaaki oboye kawempe yagana nono nagana bamwagaza ngaki yani kubakono n'abaana babanne golaki ndowooza igamant abonona kabo buyana kubeera luna kuliko wanyoko bote bamwonona bote bamwona ne mumutya ne future ono ya bebagaliki abo ngoye bwatunula alinga akakokolo yagalekika ani agamba nti Grace Kani era oyo mwagazaaki mukazi watumuleka awo mule mirembe ayina ennaku yo mwagazaaki muleka yonse mwana we ngamba omuntu yalikodi Prince Oma n'ata audio ekyo kikolimo abantu bangi bazadde baba tebakyagana kubeera mu mawulire omwana asigala mwana omwana kati wane wange mumwanyiwo mwenna abaana bonna bendabirira bange bwe tebalina abantu babazaala nze simanyi naye omuntu yalikodi Prince Oma era mukolimira lwaki endowooza egamba nti Prince Oma agenda azaala kumumwanyoko gwe yakuza omuyita otya ogomanyi bwe wakazaalamu anti mwesiba kuba ne mutama kakati gwanaga nti agenda azaala lwaki endowooza yegamba oli mwana muto omwana abe balina bye bamunoonyako ebintu bino mubimanyi abantu bangi abazanya tepo njogera reality nze Prince Oma bayiza wesogera naye sina na namba yesimumanyi naye muvubuka muto mulaba ayimba bulungi mulenzigo tomanyi nyimba za Prince Oma obeera wa naye nga oloza nti okola mawulire nkwayo olumuloka njaga tusibe sente lwaki nkwala mugenda kuwa 3 tusibe sente Grace Kani ngada diva njamugambe ekigambo kimu abere strong abaana katonda yabagaba abantu bangi nnyo abanoonya abaana abo nga tebabayina abakazi bangi abagagga abateddemu ne sente naye nga tebafunye mukisa guzaala mwana omwana kiba kiraba okuva eri katonda bayibuli eyogera mu Yeremiya 7 egamba nti nakumanya nga tonneemanya nenkuteekateeka mutula mama wojjo be nabbi w'amawanga kati omwana oyo alina ensonga lwaki waali omwana oyo alina ensonga lwaki yakula mu lutula lwa Grace Kani era ensonga lwaki teyavaamu maybe oyinza nomaka nga yagezaako oddujamu ne lugaana oba yalowoozaako okukola kyoba okola ki katonda agenda kulabirira oyo omwana emikisa oyo omwana gy'alina temugimanyi yensonga lwaki mwana muto ate ayogerwako malayika ya katonda ne bayibuli egamba nti mbaleke bajje gye ndi abato bwe bakabaka bwa katonda naye tafocus takaka muvubuka tebafokasinga muvubuka ku kyatayagala omusayi gusigala musayi gusinga amazzi oyo omuvubuka ajja kutuuka okwagala okulaba omwana oyo era ajja kujja akole ki amulabire naye oba naamukakana amateekawo embeera y'ekibuli namwe mubimanyi muli basajja mwena abawala be mwali mwagaddeko baba namuteekako ekibuli nti bamukakira mawulire bamukola ki ajja mukyawa ekisooka ddala Prince Oma asobola mu mwaka asobola okuzaala abaana 5 oba 3 oba 4 naye Grace mu mwaka azaalamu omwana atya naye mu mwaka Prince Oma asobola okuzaalamu abaana 9 oba 9 oba 10 n'olwekyo saagala Grace bakake muvubuka bakake n'okwerabisa ennyo mawulire akume omwana we abere security oba amutume mwanyi watalina linnya amutume Miracle oba amutume enjo babiki kubanga ne Grace yennyini amanyi lwaki omukama yamuwate omwana oyo kumufuna obulamba Grace mwena mubumanyi bubadde bwakupangirira badde bulamu bwakweyiya bulamu bwakwetetenkanya bwakutobwa bakakalukana mbadde no ate onanchaye abasajja alinga ayesibaka abesibe simanyi bayina ekizibu ky'abasajja buli musajja amwegaana ate awoma bamwegaana halaka ayina ekizibu nga yo omuntu kati ave ku basajja talina gwe bamutonde ntono okuva bakagulawundi zo kuva eri mu Eagles muwulire entalo z'abasajja bajje bamwegaana ye asooka yebuze lwaki bamwegaana takaka muvubuka kubajja kukaka atukena ogenda mu makooti abere mu bulamu nga bwakukaba paka lwalifa saasobola okusigala mu secret size neyeyagala n'omwana we n'abeera mu bulamu obukola ki obw'okunyumirwa omuvuka n'amulabirira eyo mu nkukutu nga gye beeyagalira kubanga naye baali bagenda okukola sex tebavaayo gamba bantu tugenda mu sex kati nga bwe batavaayo okukola sex mu public n'omwana bamukume mu secret batuleke